Minister w'ensonga z'omunda mu ggwanga ow'ekisiikirize era nga ye mubaka wa Mukono North Kiwanuka Abdallah agamba nti ku lwokutaano lwa wiiki eyise ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi oguwedde amyuka sipiika yayita olukiiko ku nsonga z'abawagizi b'ekibiina kya NUP abakyabuze era luno lwetabwamu Ssaabaminisita Minisita w'ebyokwerinda Nampala wa gavumenti, amyuka Ssaabawolereza wa gavumenti, amyuka omuduumizi wa SFC wamu n'aba NUP. Annyonnyodde nti mu lukiiko luno gavumenti yasuubiza mu mwezi gumu gwokka okuba ng'evuddeyo na buli kimu ekikwata ku bantu abagambibwa okubuzibwawo. Omuntu yenna abula ne bwe tuba nga tetumanyi gy'ali, ne bw'abanga bannansi banne be baamuwambye buvunaanyizibwa bwa gavumenti okugiteeka ku nninga. Mwenna mukimanyi bulungi semateeka bwatyo bwagamba. So government ya gamba yeko meetinga nti egenda kukomya ekiwamba bantu. Ekiwamba bantu kyetwogerako kyekyokugenda n'okukwata omuntu n'omutwala nga abooluganda lwe tobategeezezza, LCA kitundu togitegeezezza, polisi y'ekitundu togitegeezezza. Kubanga bo baali bakonfusing ebintu ebyo bibiri nga babigattika. Ab'ekibiina kya NUP bagamba abantu 12 be bakyabuze ne gye buli eno era bano baabanokoddeyo n'amannya so nga bakyanoonyereza okulaba oba waliwo n'abalala. Era ne batusaba tukole olukalala olujjuvu oluli up to date oluliko abantu baffe betutebereza nti baawambibwa baawambibwawa ennaku z'omwezi mmeka tulubawe. Era twabakakasa nti olukalala olwo tugenda dubawa ku lwokutaano luno. Tugenda kuwa tuluba wadde. Ne batugamba mu mwezi gumu bagenda kuwa bamaze okukola full accountability. Okunyonyola akawanvu n'akagga ku buli muntu eyawambibwa gwe tunabatumba wadde. Ne wankubadde gavumenti yasuubiza okwanyaganya ensonga eno tebalina ssuubi nti banaavaayo n'ekyenkomeredde era y'ensonga lwaki baagala watekebwawo akakiiko ak'enjawulo kakole okunoonyereza ku nsonga eno. Kubanga mwenna mukimanyi bulungi nti bantu bangi abaawambibwa mwami Museveni n'abaana n'agamba nti bateebwe. Abantu abo bwe baavaayo mu makomera bannyonnyola bulungi nti abantu bano baabasangayo mu makomera. Ssempijja Yuda yalabibwako mu kkomera abantu bwe baali bamuggalidde naye ekyo bakyogera bulungi. Ne gavumenti kyewuunyisa nti tebatuukiriranga nako kubabuuza mwali mu kkomera ki, yali mu mbeera ki. Kubanga abantu bano tubogera nabo. Bakajimu twogera nabo, bamalemu Musa twogera nabo, bayuya twogera nabo, bakarimu twogera nabo, bagamba abantu bano babalabako mu makomera gye baali babaggalidde. Bano batiisatiisizza okukyankalanya ng'entuula za paalamenti singa banaava mu luwummula lwe balimu nga gavumenti tekoze kye yabasuubiza. Wabula bano bannaabwe okuva mu kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM babaanukudde. Ne batakoma okwo. Ne basalawo oli waabaali balemeddwa omukwata ne bakwatamu mukyala we. Bino nno ebikolwa eby'ekiyekera kubanga tetuli mu biseera bya bulijjo. Abantu abakyabuze ne gyeguli eno kigambibwa babuzibwawo mu biseera by'akalulu ka bonna akaakaggwa. Pulezidenti Museveni nnyamba ne taata wange yatuleva bunga. Omumbejja Nasolo Grace, Delta TV, Amasukkulumu.